Ale kubukede TV tukulamusiza kaka ungeza kona kuno olwalero program bino baddu obimanyi. Program eno twajikuterawo okubeera nga tuzula ebintu ebyenjawulo oba oliyawo ne musobola okubeera nga mumanya bannayuganda biki bye bakola oba biki bye basobola okukola. Oyinza okuba ng'olowooza nti ekintu ekisoboka kubeera nga kikolebwa mu ggwanga erya Uganda naye ate ne weekanga ng'omaze okubeera ng'okiraba. Olwaleero mpaji Faridi era nze ndiwo era nga tukyaddeko mikwano gyaffe ab'emakindye. Makindye wano Salama Road we basangibwa balina galagi yaabwe bakola ebintu ebyenjawulo. Kwagala tulabe mu galagi muno kiki kye basobola okubeera nga bakoleramu. Wali eyo oyinza okuva ku pulogulaamu eno ng'omaze okutegeera butya bannayuganda bye batambuza ensonga. Katugende tubalabe naye oba olina ensonga gy'oyagala okwogerako, olina ky'obuuza, olina ky'owabula, genda mu ssimu yo, teekamu ekigambo bino, lekawo akabanga, weereza meseji yo ku 8338, tujja kubeera nga tukufuna n'essimu zaffe ze ziyitako osobola okubeera ng'osindikako obubaka. Katugende tulabe abaami bano biki bye bakola mu galagi eno eri ku Salama Road mu kibuga wakati. Sebo jebaleko. Sebo. Anjwe sebo. Yekwe mkuruwani. Mita kaida Moses. Ali kubukede TV mogami ya ntukuchari deko mgalaji yo wana. Yes sebo. Eno galaji yo okanika okulachi wana mgalaji yo. Galaji yangu ya ndi makaniki. Aha. Nga. Okanika moto kachikachi. Kanika moto ka za Japani, za Europe. Ndi nasaba ngamuro ka, asaba ngamuro ka yonamji kanika. Eno nayo bagirese jika ni kajenda baono je tuliko. Emoro keno si ni yo tezeze kanikibwa. Aha. Abula yo yini nzina je kolera. Go wajikola. Nzina je kolera. Okujikola no gamba anti kantandike nkole moto kayo go wajikola. Na tande kanen tulwa na kuba plan ni ngamba kati njangu kembo ngifana gwe ti ngabola yofana na. Plan yeyo ngo jikuba kulupapula oba yali mbongo. Plan ni mbongo. Wajiteka kulupapula. Sio kulupapula, ni mbongo. Mu kigambo ky'okola emmotoka katufunye abantu bangi nnyo abakola ebintu. Naye ebintu abijja bweru ye n'apanga. Gwe si gwe wakola gwe ne wagikola otya? Enjawulo yange eri ku emmotoka. Sinako kintu kinze bweru. Ne nkisaako nga kivudde bweru. Era nga bwe faana tinda mmotoka ndagisanga nti paati eno ya mmotoka gundi eno ya mmotoka gundi. Wabula buli emu nze njeyiriza nenkola fulemu yaayo okulaba nga njifuula okuba nga eri bweti. Uganda tetukola ingini. Uganda tetukola gano mabaati. Ingini yeno kwe tuba tutandikira kwennyini. Ekizibu ekiri Uganda tuyinda mu matiriyo oba bbumba tusobola kumbamu bulooka oba sinda yedi. Eri amaanyi nnyo naye kati okusinziza ku bintu munda muno mba sijja kusobola kutusaganya mutindo gwa kabuleti erina eno amafuta ge balina okufulumya gamaanyi osinga ku eno n'okwagala okendeza ku nywa yaayo pipiki ebange nywa amafuta nyamafuta nga simange nnyo okwekana na gamotoka kyova nze eyange eno mpaka wenywedde eri wenywa emitwalo esatu kitundu enyo nze nywago mu kitundu. Tugambe motoka ye saving enywanga pikipiki. Eyange saving enywanga pikipiki. Kiki ekirala kyowateeka mu yingini muno kitali kya motoka ya bulijjo? Owunjako okendeeza ku pistoni.
eriye ebanene nnyo sirugisa ndugisikendeza tuzakusabya yo neringi libanga ntono wayalingi yo nayo naye asigalange ye motoka sineza bulijjo oba yachukamu wayalingi ye katuchusa ngatono nenga asigala tamblanga jabu dijjo nenga wafa mukole bokozi kubanga buli wayali mu ndafu tujiteteramu bitu kamu soti kiba kitya soti tutekamu enough facebook zayo tutekamu nelile ezigeza kusiza kuziza ngabado soti ndumubwa gutambula nokumawala ene ngombe ene ngombe yayo nayo ya pichi pichi ene ngombe ya pichi pichi wati buli kimo ogenda okwesa cha pichi pichi omanyi obuzibu obwenfunda yensawo tukeza ko kase bita nyo cheap bita expensive nyo ba wesa nganga mbe okeje mbe mbe nyingi nyo rondo jito jaka sawa kufuna atusubire battery yose ya pichi pichi ne battery yaji nganga nyo leba ko zesa mo zero factories ko ambata kamu naga jamu emoroke ni ina radiator ina fani beauty ina dynamo ina distributor ina plugs ngabuli chimwe chibaya kumba kendala amazi ina yegenda mu amazi radiator yo nganda banga radiator no yo ekurabo eti amazi na tarau gatera wano space na ina ntono nsara wonji yizo wano amazi kanyera wano era yo kuing system yayo nungi nyo ne mbamvuze ngina masaka stopping awo atika na amazi genda bilwa mu koga tenawo agenda bilwa mu awo getumale okwendyo tujira okugira baza nyagajja wapo gonga tama begeri nenga yo empisa ya lega fuwa yeno wano Mabega, but I have my second syndica. Make the papa. What you are getting? Expect for next to me. This is a good job, and then we need to have a good job. I'm a gachigan. I'm not getting a good job. I'm not getting Nago naga obalaga ndi mtu imu sikwesa ya moto kangabi bifana. Nsa okala nga mtu akwe nje pichipichi. Bagatu yite moto ka pichipichi. Ne akale bokole mo kangi no takate amataga moto ka. Mona ndo ko bula ndaka chi ya koza amataga moto ka tin na chino. Ne mona ndaka chino chumaga ndi moka ya fya wa. Ila bo tuna bo ti goma yo ndi moka yo. Ya yo no babatu babatu bakubulide. Ngasojira bango ma moka ya Uganda. Nozukanga parking. Ebeke nino jita kwa mwendo obudikishu nukumanga Emeke ni unique. Omutisha kuvei na jita kwa nga taje kanyiza. Nga bukola. Kwa bukola ulu unji. Nesa hidi mina na yu watala kuteka kwa ya pichipichi. Hidi mina na yu ya TVS. Ya pichipichi. Kwa gamba kwa wasala wu kekereza wa wasala wu kula moto kango jija mu pichipichi. Nagata DV, okay, kereza no go moon to Chimchonkola. Sicha will do. Bango Bobango, we do work on the Bujabu Joe, among the Tesla of Chitagaman. Then the neighbor school would take Moki and Ogleja with no lava, or my young Moka, and Korea one. Okay. A motor can write you a Salawakola shape of weight, Ringanga Hammer, Sihama, Fidibari Mochkach.
Emokene elimu kadu ya jitanga hama. Tuwe hama. Na sababu kwa emokene, ule nsonga. Antamu wako lingende wewe. Nenda ba emoloka ezijeze beye nyo. Izivu kwa sote bebitibwa. Nga zimu shefu bweti. Nemoka ya queen, matambulida. Elimu fuwe mbweti. Tujikole la kabaka. Nebe langa yetambu za kabaka. Kwa watu wana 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 mpulio yogila kwa wakitibwa kwa wakitibwa. Ira bana bana basinyo babanga asimi aha so oju mukoleza zino mandi gadi so gadi zenda byengeze motoka yinyinyi enzo enyo exhaust. Kiro kye kisanikira. Nje kisanikira mufuta. Kati bana ababe bisanika ku petrol station kino bayo akitwala. Ah kiriko garage kuma. Chingamba. Nese chuite chikuma. Bali bakubye bye bisanikira no sala wono gamba ko lete kino. Eh mansi bango babiteka ona byabita bitwala. Ne kati kino chodo. Enyo chi enkana wa. Enyo lita 5. Lita 5. 5. Tanka eri yeri waya itaka. Tanka yayo eri 11. Je suis un peu plus de temps. Je suis venu à la maison.